Uganda. Obwana obwo tutambudde nabwondowooza kilomita ziringa 5. Obwedda buli takisi lw'emirira nga busooka bugivaako, ng'obusaabaze avaamu, nga buddamu bugibuukira kasita esimbula. Kati wabadde ettaga ly'olaba kano akali mu tishati ya bulaaka. Banne babadde bakalesere okulabira omulanga, omulala n'ajja n'akasika kano. Naye njagala otunulira enkwata gye bwekutte. Ne bwedduka bubuka, ne kano kaga ne kibuukira. Bakalese. Obulaba. Sijja kuvaako ng'oyo ali disikiri. Olowooza bulagawa. Ffe bumanyi buyingidde kibuga. Buyingidde kibuga. Muganda nze kankubuulire. Oyo omwana omulaba. Osobola okumulaba n'omusaasira n'olowooza ali mu mbeera mbi okusinga omwana wo w'ekikomera. Naye njagala kugamba nti obwo bulamu bwakuliramu bwe bugenda okumusinga asinga omwana wo w'ekikomera gw'olowooza yali bulungi. Ebiseera ebisinga okusoomoozebwa abaana abo kwe bakuliramu kuba kuza ku myaka emito. Abantu bangi baalabanga fresh kid nga balaba fresh kid bamusaasira. Naye obadde okimanyi nti obulamu bwa fresh kid paka ng'amaze yunivasite butangaavu? Okimanyi nti wamalira P7 amasomero ga siniya agagenda kuyayaanira muyayaanire? Fa baakamanga nti yakaana maama nga kalabye nga kali bubi ali ku Kampala ki? Mulitegedde? Kampala parents. Bwe yakasaasira nga gy'otalowooza kola ki? Kutwala mwana wo wadde muzzukulu wo okusomera. Naye ye embeera gye yayitamu kati n'abo abaana. Obulamu bwabwe obulaba bulinga obunyigiriza, embeera eringa esoomooza. Ogamba ii Mukama, abaana bano bagenda kubeerawo wakyalaba omwana wo omunaku bw'abonaabona. Owo w'omugagga tabonaabona. Naye oyo omwana ku myaka 18 ojja musanga nga alina bokisa 2. Ku myaka 23 omusange nga yeevuga. Kubanga ennaku agikuliddemu. Fa abaana baffe bagenda okulowooza okutandika okulaba ennaku ng'amaze ne yunivasite anti nga tokyamuwa zimubeezaawo. Oba okitegedde? Bw'aba tannamala yunivasite talaba nnaku. Daddy's boy, mummy's boy, mummy's girl, daddy's girl. Kati bubuli obulaba buvuddeko kati bugirese. Bukitadde kati bukivudde mu yino gye bubaddeko eya Fabregas. Kati bukitadde bubuli buli ku bbala. Abo abaana b'olaba bajja kuzimba omugigi be b'osanga nga bagamba nti akubbala twaliko n'omwana bamuyitanga Kyankozi, omulaba bamuyitanga Buli. Kibayita ensokozi omuntu. Ensoka weebale nnyo. Kibayita ensi okukuza omuntu. Obwo obulaba? Aha, kati bwo buno buli ku gundi, buli ku bukajjo. Obulaba? Obulaba? Buli abukongoli. Buli abukongoli jjo. Olabye life eyo? Olabye life eyo? Bubuguddemu ate tebubba. Buli ku bukongoli jjo. Aye naye tabufuddeeko. Bw'osanga omukopi abugoba. Obulaba? Mwana muto kalojja kubuuza bamama baabo baliwo ekyo tokibuuza. Naye manya buli musi tebweyagala. Ke kayimba tuli musi tetweyagala. Bubuli kati buwumuliddeko muka. Kyale buwumuliddeko mukasiikirize. Butudde. Ono afunye ye ekineneko. Kati nga bw'obalaba yo generation mulimu omu babiri abagenda okuba successful. Oyo mwana wayingira studio nga gayi nti agenda tandika kuyimba. Akuba omuziki ng'amanyi tayinayo ssuubi. Oba okitegeera? Bw'agamba nti agenze tandika kola. Akola ng'akimanyi tayinayo ssuubi yava ku street. Bw'agamba nti agenze ku kyeyo. Mulowooza lwaki abaana bangi abagenda ku kyeyo abakemebwa ne bagenda ku kyeyo nga wano e Kampala bavudde mu bikomera nga bamaama baabwe ne bataata baabwe we bali bamalayo omwaka gumu ne bagamba nti nze emirimu sigisobola. Naye omwana atuuka akaseera agamba nti olaba natambulirangako ku takisi mabega. Oba okitegeera? Olaba natambuliranga ku takisi mabega ate kati gino emirimu gy'obwakadaama. So leero yaffe yinza obutasalawo nkyaya. Era abaana abo nze tulabye bangi be bawona ne bukyagulanyi. Okitegeera? Be ba alien skin.
Bonna abalabanga alien skin ne bamusase. Ngabaga anti ono omwana abalowooza tayitali bana future. Kubalira alien skin ku myaka 20 mwa ina zikalina. Ku myaka 20 mu aindi mmotoka zisoba musatu. Okitegeera. Alien skin ne bwakoma kati okuyimba ina sente solo mubeza usingezo za ina zikwata bulungi. Nazi investinga mu business ezenjawulo. So, ensi esobola okukuza si mu bubi naye n'ekufuula omwana ow'enkya. Kati abo abaana ekyo ky'obalabyekawo si kye bagenda okuba. Kulika agenda okuba successful, kulika jjo okufa, kulika jjo okugengewala gy'oggwa eddala olw'enjaga. Okitegeera, kulika jjo okubeera awo, kulika jjo okulwala sirimu, kyokka kulika jjo okuwangula. Aje okubeera successful. Be bali walaba akatambi ak'omuvubuka yali mu ndabiro nga gati oba yali agamba ani mugambe ndudde mulaba nagendako n'ewaabwe ne bangamba yagenda ebweru si kyamuwuliza olubaayi n'akabondo kaabwe okitegeera kuba akaavaako enjaga n'emugjako ne wabaawo omwenge gwe gujjako ne wabaawo afa oba kabenje oba ki ne wabaawo alwala sirimu olw'embeerewe gye baliko naye kulika agenda okukola ki agenda okuwaawo. So, ni bulamu bw'ettambuliramu. Abantu bonna bwe bagomba bayisemu bye bayisemu. Okutuuka w'obalabira w'obeegombera, obulamu bwe bayisemu si bwangu. Okitegeera, obulamu bwe bayisemu si bwangu, naye kibadde kisa kya Katonda okulaba ng'abatuusa w'abatuusiza ku lwaliso. Katubusabire ogwana Mukama akuw'omukisa abutuuse ku buwanguzi enkya. Tugenda kulaba alien skin, tugenda kulaba honorable Kyagulanyi enkya, tugenda kulaba abantu abawanguza olunaku lw'enkya. Tugenda balaba nga bava mu abo abaana ateeza ekyo ekigambo. So Mukama abaw'omukisa abakwatireko byonna bye tugenda tukuleka gy'oggweddalwa gy'okulwala gy'okufa. Bonna baleme kufa, baleme kulwala, baleme kugwaddalwa. Bonna babeere successful, wadenga percentage ezo obuteekana. Embeera ebaleetera okwagalana. Embeera ebaleetera okwagalana. Kati okyawe muno mwena temwena kimu era obulebe bugudde mu bukongolijjo obuyodde lumu. Tebabadde balese balwanye okulaba nga nako kajjirako. Bwe bugudde ku takisi bugibuukidde lumu. Muganda wange, naye n'osanga oli oli mwava ate owala na mwavu muno. Oli munaku owala na munaku muno. Okitegeera? Oli munaku owala na munaku muno. Oli mwavu owala na mwavu muno. Kati obubu bwagalana embeera ebuleetedde okubeera obumu. Naye kasebo genda bulaba enkya nga bamaanyi kuliko najogenda mu America y'ebirime. Ng'obulabira akasaba visa ne bagikawa, gwe n'osaba visa ne bagikuma. Ebintu bya Katonda tobyemunkolerangamu. Kaasabye dda visa ne bagikawa bulambalamba, gwe n'ogisaba oluzannyina buli kimu nnasomo gye mpapula gye wasomera simanya ndi wasimanya wa ne bagikuma ko ne bagikawa. Nze mpuulira muganda wange kale kale waisa.